Joshua and his wife Judith, the two families, please forgive me. And I want to remain closer to Jesus. And I want to hide my life on the unshakable rock. It is the final channel B in the No. Sika Ntagali. Archbishop, retired Archbishop Ntagali. Avuddeyo ne yetonda. N'agamba bannaye muve ku bintu by'ensi. Gwe nasobya nsonyiwa. Archbishop fufe twakusonyiwa dda. Just olunaku lwe twalaba. Lwe twalaba tuni eyo ne tugamba. Teri musajja ayinza kunenya Archbishop Ntagali. Teri ayinza kumunenya. Bamuwumuza naye olunaku olwaleero ka video kaakano nga yeetonda agamba bannaye munsonyiwe ebintu bya Mukama bibuzaabuza bisikiriza kati nze olaba nze Ntagali jjukira ye Adamu Katonda yennyini gwe yatonda Eve yamukema olwo nze nange we ngambira nze Nero mu butuufu nange bansonyiwe onsonyiwanga onsonyiwa n'ogamba munaye nze si nze Adamu Katonda gwe yatondera ddala waali first person Katonda afayo nyo. Na yera munai. Iva inabye yakola. Kati ne Archbishop avudeo ne yetonda akatambikaka. Christopher and his wife Judith, the two families, please forgive me. And I want to remain closer to Jesus. And I want to hide my life on the unshakable rock. Ninajificha kwenye mwamba usiotingizika. I want to continue on that solid rock. So, my life is focused on eternity because the worldly things will end, but one day I will stand before the Lord to give accountability of what I did in this world. And that is more important for me than anything else. So, I thank the Lord for loving me. Nze kyensiba teriyo musajja wano ku final channel atasonyiwa Archbishop. Buli omu yamusonyiwa twasonyiwa da Archbishop twagamba bana Archbishop muntu era ne tumusonyiwa. Adona kolwalera avuddeyo n'agamba obulamu bwa Katonda bwe businga ebyensi tebikumalaamu so ne yeetondera buli gwe yasobya. Ndowooza n'ekyo kikolwa kirungi. Abantu ab'amaanyi oba abetutumu. Nabo ne bakola ebintu ebyo batugamba tukole ng'okwetonda. Muntu ne yeetonda buli omu ensi n'emanya nti owaayo olaba Archbishop yeetonze kati gwali eyo lwaki ogaana okwetonda gwani gwe atayagala kwetondako wadde osobola okukkiriza n'ogamba owaaye nsobezza za Nero nsonyiwa oba za Nero asobezza bambi nsaba mu nsonyiwe era bensobezza mwenna nsaba mu nsonyiwe kuba Archbishop atulaze ekikolwa ekirungi eky'eddiini eky'okwetonda. Nzo, vai nalaba tiyo nieno na kusonyi ilao. Nengamba mnai. Ne wankubade Archbishop muntu. Abira kukatonda. Na yewa, ila katonda ya tonda nonu. Asana asonyi ibwe. Nibwe nandi wadenze. Umanyi batu gamba wosala wo okulia emese. Lia ensava. Emese lya nsava abantu bana agendo gamba za Nero yali daka mese ndi nsomba byuma nti si musonso bajita kimusu musumulamba teri ajja kunenya naye bakusange kumukene kusange kumukene bagambe kati ate yabadali ku ki Nero noleke mputa nolya mukene kibate kisana ndowooza sijja suka wano Archbishop yeetonze just impa comment yo ku Archbishop okwetonda kifaananyi kigwe ky'ofunyeemu era ogenda kweyisa otya from today. It is the final channel B in the No. Nkujjukiza nti musawo Nansi gyali sijjako wa mulanga trailer oba teaser nagitaddeko esooka gendako girabe ompe comment kikye nina okutereezaamu ani gwe nina okujjamu twashuutinzeeko naye era tusobola okugamba gundi todda naawe todda ne tuteekamu abazannyi abasingako ndowooza kyekyo so nja basaba mulabe musawo Nansi omwezi ogujja kujja kuba tutandika ndowooza obayiraoko episode musawo Nansi kibenge ekintu kitambula mulala. It is the final channel B in the No. I'm out.
sakala, du sakala, du sakala. Hey, Uganda, du sakala. Onobana setula masetule, asatula, asatula, setula masetule, asatula. Onobana setula masetule, asatula, asatula, setula masetule, asatula. Du sakala. Zina devoli musono Buli wenko bengo masibirenda kusimbola Yazina bendo vaka tibiri kukamo Vari kambo vyange vyampola Mbikata gata wenku wana kulira kundongori Katinji kuwa wazina Weku bengo ma weku sota sota wazina Laba waka kankanya Laba waka kankanya Laba waka kankanya Adambula zina Toba muna ngenyo Ganova ndoga alaba Toba muna ngenyo Ganova ndoga alaba Toba muna ngenyo Ganova ndoga Chidongo na kubide Hit ku hit ni kati nombi alali Kimo malidi wela na chimi awali Mutala ku mutala Mutala ku mutala Mutala ku mutala Kakankanye, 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 kakankanye Awa kakankanya Atambula zina Oyo mungu ya mua Nani alina figa Lama waka kakankanya Atambula zina Mungu ya mua Nakali na figa Toba muna ngenyo Ganova ndoga alaba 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 Usagala Ekampala dusagala Dusagala Usagala Hey Uganda dusagala Hey Onobana setula masetule Asatula Gasamazina setula masetule Asatula Onobana setula masetule families, please forgive me. And I want to remain closer to Jesus. And I want to hide my life on the unshakable rock. Ninajificha kwenye mwamba usiotingizika. I want to continue on that solid rock. So, my life is focused on eternity because the worldly things will end. That one day I will stand before the Lord to give accountability of what I did in this world. And that is more important for me than anything else. So I thank the Lord for loving me.